okubanti kusiringi ekikumi nyenda kusoka nensonge esokerwa ko kibaita ya callback tune zo wimba obwe mukuba bwokubira omuntu akayimba akayimba omuntu yakayimba nakateeka mu ebivuga nakayiya kusiringi kikumi afunako esiringi emu n'obutundu munana inda nezitwalibwa abantu abalala baganda baffe njagala tukayanire ebibi nyini nyini ebitukwatako njagala tukayanire ensonga ezo tukulira ezinatuyamba ne maaso eyo ngesaawa eno Madina nakiwala bwafa taddaawo kubona abona nti abaana bange banaabeerawo batya nina omuyimbi mukwano gwange amuyita Two Face dibia mu Nigeria ayimba akayimba bakayita African Queen namalako naye wiiki bbiri nga tuyina emirimu gye tukola yaŋŋamba ebyobugagga bye nnina biri mu kayimba aka ke bayita African Queen ffe tuli wano tukkiriza nti ffenna tuli mu busibe mu ngeri y'obusibe gy'olimu waliyo abasibe abali eyo abali mu kkola abali mu nnimiro nga bakolera abagagga ne wabaawo n'abasibe balaba nga bali eyo baagala kye bayita okucyankananya abasibe bannaabwe ne bagamba mujje mubeere ewaka mukuumenga ng'emmere gye tulya tubawaako ne mulya ne bagamba nti ffe tuli bulungi basibe ne bannyabo bannabitono abali wano ekizibu kye tusinza okufuna ekyena okubonaabona ye ffe ffennyini twekwatanga tukutoota tulina gye tulaga ne batutematemamu olw'obusonga obutinitini abaliwo bo ne bakwata ne balya ne bagenda mwe ne musigala ng'ekizibu kyammwe kyali kizibu ki n'ate n'abo abakwatamu be balowooza nti bo bafunyeemu era nabo akaseera katono ky'ova olaba ng'osanga omuntu ng'ali mu kkooti ayomba ng'awoza mbu ebintu byange babikola ki lwaki babitwala batukozesa omulimu munene nnyo ekyakoze ekibiina kino kyendaba kyoyambadde wuma kuba nti abayimbi n'abasanyusa baali tebafiiriddwako ne tugamba katukole ekibiina kino kigatte abantu amu eddoboozi yaffe libeere limu we twogerera ekibiina kyaffe kino ng'ate be twali tugamba nti be twagala twegatte twabuulire ebituluma ng'ate bakoze omulimu gwe twawulayawulamu nga tetukyasobola kwogera nsonga zikola ki zituluma njagala okukozesebwa kwe tukozesebwamu soogera bigambo byabufuzi byonna wano nenjogera ku mulimu gwange kuba okummanya ebukoma nsimbi mulimu guno okugamba nti Kayemba solo mulimu guno nze siri muyimbi simanyi kuyimba naye najja ne nteekamu akasente ne nfunamu ki era ne kaakati nkyagulimu n'ekinnuma nnyo okuba nti baganda baffe ayimbi oluyimba lumu n'oli oluyimba nti omuzimu gwa nnanja nga buliwo oyitawona bakuba ki naye nga bw'obuuza omuzimu gwa nnanja ali ku ki nga leero tamanyi na mwana we ekyabwana agenda wa muganda waffe yinali Kiyaga ye minisita w'oludda olw'opposition olw'ebya arts and culture yaleese ebbago okukyusa mu copyright egyo mwogerako wano sinnalabayo muyimbi kunoomu yadde abasanyusa eyagenze ku peegi ye n'agamba nti ensonga ebbago lya Hildeman yaleese yetukwatako era bw'alyogerako mugamba ebyo byabannabyabufuzi kuba Hildeman aliwa twatandise twayita abantu abo be kikwatako ne tubabuuza lwaki omuyimbi Kayimba ke yayimba edda kati nga mwanyina zono jaka lwaki kusiringi olwo ekikumi afunako 1.8 ne bagamba Uganda eyina eddembe buli muntu wa ddembe okusalawo ssente zaakola ki zaayagadde kyokka nga Kenya bamulirwana abatuliraanye bo nga byonna bivuddeko omuyimbi afunako ebitundu 5.2 ku kikumi singa temuli wano singa tewali wagendeyo kabirandongo muze kuyimba ate promoters be ssente akoze ki Nigeria ensi gye twegoma nti ozambu abayimbi aba Nigeria tubagobe wano baakola amateeka ago agasobozesa indasitule yaabwe okukola ki ffe tuli wano tuli mu ekituufu tukimanyi ne tuli mu kwebuzaabuza bwebuzaabuza ebyokukola tubimanyi ne mpo ky'okuvaayo nti bannange tulwanirire ensawo yaffe tuli mu kwebuzaabuza tusijagamba twafuna obuzibu niye okumanya nti abayimbi muli b'amaanyi edda baawozanga badongo bwe yagenda kujja basula wamu ye mabega wa sayike ne bakuba endongo laba Katonda watu w'omukisa ne muvaamu omuntu omu Bobi Wine najja n'ensi ebweru ne bamanya nti abayimbi baba bategeera bwe bati n'omwana wange akola eki ate ffe kye twalabanga ekikolima abamu ne bagamba laba omusajja afulumisizza okukola ekintu bwekiti ne bwekiti baganda bange tugenda kufa nga tuli baavu tugenda kufa nga tuli bannaku nnyo nga tukuba mulanga bwe tutamanya biki ebyo byetwayagala n'obutamanya baani lwaki tubonaabona mu mbeera mbasaba mbasaba okubeera awamu n'okwegatta awamu ky'ekintu ekikulu tuveemu ego gundi asinga okuyimba nange musinga
ensonga enkuru tajeti eri gye tuyina okutuukako okulabika nti tufuna mu bitone byaffe tugiteeke ebbali baganda baffe bannabitone abali wano tumanye nti tuli bagagga tumanye ngeri gye tusobola okufunamu obugagga bwaffe ffenna tubeere bulungi naye omulundi bwetutaakomye bantu tukozesa imagine emabegako awo nina abayimbi be nalabanga eggulu abamu baabagalamiza nabo bakuba n'ekibooko omuntu omuyimbi n'ogenda eggulu ne bakufuula omusabiriza nebabagalamiza nabo bakuba n'ekibooko namwe ne mukkiriza gy'ogenze okusaba yakulemeseza okufuna ssente ezo zolina okufuna negwe ogamba kati eringa ddiiru kuno okuyimba si ddiiru kino kuno okuyimba kitone katonda kyeyabawa musobole okukyusa eggwanga musobole okukyusa obulamu bwammwe si ddiiru nti tuli okuba ddiiru tufunemu ku ssente twekuba ffe ffennyini nyini ne twekuba ekizampe ebaddewo mu kulonda okubaddewo okwawuma tuli mu kwekuba bwekube bwe tuti tuli mu kulekuba ekizibu kizibu ki baganda bange ekizibu kizibu ki muwulira muli bulungi nnyo muwulira muli bulungi okukaaba okwo kunaakoma ddi tuli mu kukalaanira obukulembeze obutaliiko kintu kyonna mpokyokkaanira copyright esobola okutuyamba okukola ki esobola okutuyamba okufuna obulungi muganda wange emusi ndeka njogera ebigambo bino okuba gwe mukisa gwe nnina okubigamba baganda bange bano mukiwulya bulungi etteeka likolebwa mbasaba mwenna mwegatte emabega nga bwe muli alukiiko bwe lutuuka nti wa consultative meeting mujje okusinga okubayita mbu kakati waliwo kaddiiru ke tuyina tuyinza okugendako egindi mwenna ne mukuŋŋaana ensonga ezibakwatako ne muzisuula ebbali ne bwebabayita temulabika mujje muwagire kiyaga ebbagole lyeyakoze eki lyeyateese kuba liyamba mmwe liyamba baana bammwe bebirich biyamba gwe biyamba baana bo gye tunaakomye okukaaba nga sukola bikolwa tugenda kusigala nga tubonaabona baganda bange oluguudo olwassa omwana waffe mwalulabye n'embeera gye lwakoze ekyo ate si bokka wamukisa nti yafudde Grace tumumanyi ne baakabuye tubamanyi bangi bannaffe abali eyo abafa nga n'okumanya situmanje bakolaki n'abangi ne bafa ne babuuza omuyimbi gundi yabulirawa nti munnange yafa ali yawe baamuziika eyo buyikwe gundi yafa baamuziika eyo tumanye amaanyi gaffe tukozese amaanyi gaffe twegatte tukozese eddoboozi lyaffe lino lisobola okukyusa ebintu bingi katonda bwakuwa oluyimba lumu lukumala teweetaaga nnyingi okuba omugagga tulwane tutereeze ebintu byaffe baleme tukozesa kutematema nga tunaatera okutuuka ku ttooke nga bwe ndiyita nga tunaatera okutuuka ku ttooke ne bayita soni bali runo jangu ne bayita bebirichi jangu ne bayita fina mugerwa jangu ne babeera bagamba luno lukube lye tukwata si ddungi tulikole ki baleme tukozesa baganda bange tuli bagagga nnyo Laddy Grace agenze akayimba ke bayimba n'ayizoniti ne kakati abantu bakole baga akayimba kano nga kakabi ne bayina ki uno ayizoniti muganda wange tyosobola okugamba kyayina sayizi kyekyokka naye nga tayina kyayina naye nga ekyobutaba ne kyayina sinti muyimbi munafu sinti ki okitono akirina akola bulungi naye ensonga enkulu eganye okukuusibwa bassebo ne bannyabo nga mmaliriza mbasaba obwe tulaze wano twongere okulaga Laddy Grace abadde atwalibwa ng'omuyimbi omuto naye nalabye nga ensi yonna evuddeyo ku ye guno tukozese omukisa guno okwegatta tusobole okukozesa omukisa guno okutuukiriza bye twagala okugyayo eby'ebintu byaffe omukama abampeera omukisa mugezi omukama mwekyo mulakyemirembe jeno omulala henwe mwange waali Grace kani naye atuuse omu ku bajenoozi emu si tugende mumaaso ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered wennyini w'oli bwelijja okuba nga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2